Nabagamba alia mu November. Nemugamba na gweddalu nabagamba Uganda ye future ya world, si Africa world. Wano tetulina kwe tugenda kakasa, si shiba sani. Yes, Katonda yasazeewo Uganda fe future. Bintu bela kwekola byokka, nze nabagamba nali London ne mbagamba ne muntu ala mu rehab ngamba laba, this Uganda the future. Buza Robert Kayanja, buza Pastor Bugembe, buza President Atufuga, buza Ken Kalisa genkolera, Uganda is the world future. Ngena kujja wano baba kungula kati nze ne pie tudda wano October nga mwenda nandi mutuule muwulire ate pie ayimbide emyaka 8 nze mbadde we emyaka 15 lwaki sijewulira benasoma nabo bemberedewo okuva ku TV ze nakolako pie emyaka 8 gyayimbye lwaki sijewulira Nandi kye nkugamba Cindy yantanga yansanga mu ndongo nze. Fiye yasanga Cindy mu ndongo kati ndi Fiye ne Cuts Cricket Oval. Promoter anguze wagana sijja kukolawo. Ne bwakkiriza njagala wano oba Freedom City. Ekisukkaawo sigenda bamuyita Ghost ali tayagala bantu mumanye. The natural is about to from Kenzo, Aziz, Pia Pound, Shamike, Fie, Bapinka, but we didn't watch what they Alude wa imye, mumwe respect ye, Shiba wa sanga wo Cindy, mumwe respect ye, ali kuget ogo, mwaba abalese, Cindy abalese, respecting abantu abakoze ba pepe kuru ba free go ba chameleon. Let's respect people who are paved way. Simple as that. Bye.